olunaku olw'eggulo nakutegeeza ku mawulire g'okufa kwa taata wa Young Mulo era bwentyo ne nkuleetera buli kimu nga ekyadde kigenze mu maaso. Musajja mukulu Mukama Katonda bw'atyo we yasobodde okubeera ng'amuyita, naye era nga bwe kyali ku Joey Landa, either abayimbi bakoowu oba abayimbi tebakyagala kumanya oba abayimbi tebakyagala kubeererawo mikwano gyabwe. Eno wa Young Mulo mulimu abantu kale be nasuubidde okubeera nga ndabayo eno wa Young Mulo. However, abanuupu bokka bokka be basobodde okubeera nga bamukiikirira. Abanuupu taata wa Young Mulo omuzadde omuntu yenna yenna ng'afiiriddwako omuzadde ate se emikwano gyandibaddewo okubeera nga gimuyirawo omubiri, naye abanuupu nalabye Nubian ne Nuupu cabinet nga w'ogimanyi be basobodde okubeera nga bagenda okubeererawo omuyimbi Young Mulo. Abayimbi abasigadde sina n'omu gwe nalabyeyo, wadde tewali n'omu gwe nalabyeyo. Tewali bayiza oyinza okubeera nga babaddeyo nga saabalabye bulabi. Wansi awo mu comment section oyinza okubandeetera. Naye nze ebifaananyi bye nalabyeyo, obutambi bwe nalabye, sirina muyimbi gwe nalabyeyo okuggyako Nubian Lee. Ensonga kingambye kabineti y'abanuupu yo nagirabyeyo. Young Mulo akoze collab eziwerako. Young Mulo akubye music industry eno okumala ebbanga okuva eri baluyita batya, they got them see me yenze gwe bawenja they got baluyimba bati then nyimba nyingi nnyo zakubye Young Mulo. Dancehall we waliwo yabeererako king of dancehall nga dancehall eyo ekyo ekidanda tewaliwo n'omu asobola mbeera nga yeerijja mu Young Mulo time eyo gye yajjiramu paka kati wakubidde ensuubira last collabo ye gy'akoze ne Shiba Kalungi eya Sipimika paka kati omuntu alukuba n'awulira ng'ayagala situka. So okubeera nga tewaliwo omuyimbi n'omu yasobodde kubeera ng'amuyirawo omubiri, kye kimu ekyatuuka ku Joey Landa. Ne Joey Landa teriyo muntu yenna yamuyira, abayimbi baali batono nnyo abamuyirawo omubiri, bayimbi nga 2-3 be basobola oyirawo Joey Landa omubiri, abasigadde ne bagaana. Owaayi buli zino ezikya tezisobola kukya bbiri, nabo zijja kukya tulabe nga bwe kinaabeera. Wano ku SMX Media kankusaba subscribe ng'oninga ne notification bell eyo tojja kuba nga missing updates naddala nga zino. Si wano ku SMX Media omuyimbi yenna yandiyagadde okukola oluyimba olwa audio kugambye tukubireko Sounds Clear egenda beera nga ekolera oluyimba olwa audio omulungi ne producer X on the beat. Ate gwe ayagala okubeera ng'okola music video ennungi, kamera bweziri ez'omulembe zigenda okukolera ekifaananyi kitukula obulungi n'okupromotinga ku TV stations ez'enjawulo wano ku SMX Media. Gwe ky'oba okola subscribinga nga notification bell ebisigadde biturekere, if not kubakuba enamba y'essimu.